Thank you so much, and a very big hand clap for her. One of the next one. Thank you so much, Mr. President, the honorable members of parliament who are here present, the mayors, the councillors, mobilizers, conga persons, and other leaders. Mwina, abakulembeze baffe abali wano olunaku lwa leero. Let me request the members of parliament to stand up for recognition, please. A hand clap for the members of parliament. As you can see, it's a full house. Of many members of parliament. You can take your seats, please. Let me have the district chairpersons who are here, district chairpersons and mayors. Yeah. Thank you very much for being around. Chairperson Wakiso, Mayor Masaka, Chairperson Mitiana, Utambala, Wakiso still deputy mayor and others. Let me ask the speakers and Lord Councillors to stand up for recognition. Even our chairman Luelo is around. Power, power. Everywhere. I knew you were about to do that. I was recognizing our chairman for Luelo District. Please stand up for recognition. Yeah, people power. Our power. Our power. Yeah, welcome you for this press conference. Of course, you know, last week we were not able to have a press conference, and the other week, because of the situations that were happening, this place was raided by the military, and they caused a lot of havoc. We want to appreciate our leaders who were there, and those who survived, Honorable Zake, Honorable Chimi, and others were arrested and detained, and many other Ugandans who were detained in that at that time. Today, we are here to address the nation about various issues. But as you all know, today, one of us, who is always welcoming you here, doing a lot of work, ushering you in this place, is not with us because he was abducted from his home, tortured very badly. So many bad things have happened to him. And as you know, right now, he's at the General Court Martial, the military court. So I want to invite some comrades who have gone through this situation before. And Subuga, where are you? And I want to also invite the wife of our comrade, Uma Magala. Nsonge no nkulu nyo, nti ngabe mmanyi regime ya Museveni, bawa mbabandi mafe, nebacha nebabate kake bintu. Mchala wachireo, simanyo batu sorede, na ye, ya mwena maulida katambinga yogera engeri amaje gazene ga plantinga enyota za maje mnyumba ye kati tuina techitandi kite kukomreda chileo chivade kubantu abenja uro ila kampe onomuna fomukisa abanyumize olugero lwe nga ni mchala wa umamagara wajia. People power. Our power. Our power. People power. People power. Our power. Our power. People power. NUP. Everywhere. Anianza everywhere. Secretary General. Abakulembeze ku mitendere egy'enjawulo. Ababaka ba Parliament. Ba district mayor. Ba Lord councillors. Ne ba division mayor. Ne ba division councillors. Anianza nga bulijjo yenze Nsubuga Muhammadi luno lwe lugero lwange nga bwe lwali twakwatibwa e Kalangala ba comrades almost twalinga 1027 bwe tumala okukwatibwa abasajja ne batutwala ku CPS e Masaka bwe batutuusa ku CPS e Masaka ku makya zaali saawa nga 3 ne bajja ne list nga basoma amannya baatandikira ku linnya lyange Nsubuga Muhammadi. Bwe bampulumya ne bantuuza wabweru awo. Mba nkyatudde waliwo komuredi munnange yali alina ebintu by'ababanja bamuyita Semanda Brian. Yali alina ebintu by'ababanja nga ava mu kashort kondoza yali simu ne sente ze. Naye nga bamukutyanka nga bwe mubamanyi bwe batera okukola. Kati mba nkyatudde awo abasajja bajja abasajja bana
ngabaddugavu bawanvu baatuukira mu kunkuba nga bagamba he's the one ne bambuga bubi nnyo. Bwe bamala okunkuba bubi nnyo ne bagamba bannaye nkoze ki, nkoze musango ki basajja mmwe, nga bakanya kunkuba bukubi. Ne bantwala emmanju awo CPS ye Masaka eriko obusiisira emabega naye bwabiba ati, ne bantwala mu kasiisira akamu n'embeera omwo. Then waayitawo ebbanga ttono patrol y'amagye n'ejja ne bankuba ne bankasuka ne mbulaakinga ofu ne mbaako ne mba nga sikyabitegeera. Ngenda okuddamu okutegeera nga nnyingira military barracks e Kasajjagirwa. Bwe banyingiza omwo ne bantwala era mu kasenge katono nnyo naye ng'akasenge kafunda. Bankubira omwo ne bankola buli kimu kyonna kye baali baagala. Waliwo ebintu ebimu byenja okuswala okubagamba bye bankola, wabula njagala okubakakasa nti singa siddamu kuzaala mu bulamu bw'ensi, abasajja bano balina ebintu eby'enjawulo bye bankola. Bwe bamaliriza awo ne bankasuka ate mu kaluumu. Waliwo kaluumu akaddako ne banteeka omwo okumala ennaku mbale. Mukama Katonda n'ansaasira nga bampa amakerenda ga panado buli lunaku. Bwe bampa amakerenda ago ne nzira engulu. Bwe nadda engulu waayitawo era olunaku lumu ne banvuga ne bankomyawo mu Kampala ne bantwala basookeza ku poliisi eri awo ku waneno ku Christian Life Church. Ne banzigyawo nga kumbe bali mu coordinating n'abantu baabwe nga bansibye emikono kw'oteeka n'ebigere. Bwe banzigyawo ne bandeeta ku mafuta gano bagayita Shell Petrol Station. Ne tuwummuliramu awo abantu bonna bonna ekyalo ne kiggwayo ne bakuŋŋaana ekyalo kino kyonna nga bwe mukiraba. By then wano waliwo ebbaala n'amayumba ag'enjawulo. Abantu bwe bakuŋŋaana ne batandika okubakuba mu ttiyaggaas ne bantwala ewaka ewange. Bwe bantwala ewaka ewange nali ensulayo n'omuvubuka muganda wange abeera kazini brother wange bamuyita Kim. Bwe batuukaawo ne bamugobamu. Ne tuyingira n'aba CID babiri, omu sirimu erabira bamuyita Mr. Odhiambo kuba nabawulira nga bamuyita. Bwe tuyingira n'Odhiambo oyo n'omwami omulala era kubali abana abajja. Bwe tuyingira ne bakebera ne bajjayo buli kimu byonna byonna bamala okubikebera ne babiwaayo waabo ne baŋŋamba tumalirizza okukebera. Naye nga bamaze okusalako ennyumba yonna baali bamaze okugyetooloola ne wabweru nga bakubye abatuuze emiggo bagobyewo abantu bonna nga tusigaddewo nga kwaliwo amagye abasirikale abali mu byambalo ebyaleeya nange naye nze nga sikyalina googera kubanga baali bamaze okuntokyalinga nga n'okutya nfunyeemu kukola ki okutya. Abasajja bwe tuyingira ne bagamba nti bamalirizza okukebera nga webakuba ebifaananyi ne nnyimirira wabweru ne bagamba taata wange ekyama leero situ lwaki temumukkiriza n'abeerawo nga mumukebera. Muzeeyi bwe yajja baamugaana okuyingira. Bwe bamugaana okuyingira n'ayimirira wabweru. Bw'ayimirira wabweru abasajja bano Mr. Odhiambo bamuyita Odhiambo bwe yavaayo n'agamba abalala n'abagamba have you checked thoroughly ng'olwo tumaze okufulumamu. N'agamba no, let me go back inside then I check thoroughly. Bw'ayingira munda ye bwe yaddayo kumbe balina ebintu byabwe. Abasajja bano bajja n'amasasi n'ebisosonkole kw'oteeka ne magazini enkadde. Abaali wabweru baddira magazini ne bazisibaasibaawo ne bazisuula mu kasasiro wange we nteeka kasasiro. Abaali munda bajja n'amasasi mu nsawo ne bayiwa omu ng'alina amasasi n'ebisosonkole agamu nga malamu. And they said he had raped, I don't know, a young lady. They trumped up all manner of things, as you remember. Because clearly, he was pressing. In Tuntao, they were never getting in Parliament. Era, we were going to go to the government. We were going to go to the waayitawo era olunaku lumu ne banvuga ne bankomyawo mu Kampala ne bankuba ebifaananyi balina munamawulire waabwe bamaliriza okunkuba ebifaananyi ne bankomyawo baba banfulumya abantu ne bagamba temumutwala temumujja wano. Era awo akavuvuŋŋano n'okulwanagana okw'amaanyi abantu babayisa bubi ne bamala ne bantika kabangali ne bantwala ku poliisi eya waneene. Era bwe bantuusaawo ne baddamu ne baŋŋamba sayininga baalina empapula ez'enjawulo zaali mukaaga. Ne mbagamba bannange ensayininga ebiki bye muŋŋamba okusayininga nga sibitegeera. Ne baŋŋamba ogenda kusayininga kati mba nkyakaayana akamu ku bali abasajja abana akasajja ne kajja ne kaŋŋamba ogenda kusayininga kati olwedde nali mmaze okulaba bye bankoze akasajja ako ne ntya ne ŋŋamba wayinza okuddayo mu ddo kya siri
kangumensa ininge bansure jebansura osala mukama katonda anansasira nensa ininga bwemaliriza okusayininga nebanvuga bwebanzizayo ekasajjagirwa jenasanga nebantwala mukalumu nasangayo nobyandi edimutwe nebacomrades abala nakirewo yenyini namusangamu nebagamba isubugubawa biki biki nembayitiramuka briefly nebagamba kale mwana kibeere mubeere awo aizu then ebisigadde ndowooza mwabimanya bulungi nnyo naye nga ye story nga bwe yali ebali nnyo ssebo nga bwe mumanyi ebyo bye baplantinga mu kasasiro ye bye baakozesa bye basinziirako okukyaginga abanubyanli ba edi mutwe neyo gurupu yonna yona gye basanga kalangala mumanyi bulungi nnyo baabakwata ndowoozaali ennaku asatu eza December ne bagamba nti bino ebintu babisanga mu nyumba ya yoyo nga satu eza January so you can imagine they are not even smart naye abantu bano ne bamala emyezi musanvu mukomera ku kisangosango bwe kityo kale katufune mukyala wa Magala Uma munaffe ali Luzira apa naye bamuyisa bwe batyo nze mukyala wa Magala Uma Umaru bamukwata agenaku z'omwezi 16 May 2023 Umaru bamusanga ku mulimu gye yali akolera ne bamutwala ku semwayi eyo gye yasula olunaku lumu ne bamukomyawo mbuno bazze kusaakinga ne batinkuula buli kimu baasooka ne bajja ne bayingira nga Umaru bamuleseeyo emabega ku motoka yaabwe ne bajja ne batiisatiisa nali muko n'ab'enganda ze ne batiisatiisa ne batugamba ntuwe wansi teri kuyimuka ne banjako essimu yange ne bagitwala ebweru eyo simanyi kye baali banoonyamu olwamala ne bakola ki ne baddayo emabega abamu ne bamuleeta nga bamaze okutambula ennyumba yonna yonna nga ffe tetuyimuka etwali tutudde ne bajja ne baleeta abalala ndowooza kubanga lyabwe nnamba nga yonna yonna y'abasirikale naye nga baali muleeya ne bakola mbuno basaakinga ne basaakinga buli wamu ne bamala ne bagenda mu kisenge ky'abaana ne basaakinga ne bagenda mu keesi y'omwana omu ne bawoza mbu basanzeemu tishati yali ya redi ng'eriko ebyo ebigambo byabwe n'ecupa yali cupa eno eya soda ng'erimu obusumaali n'ebirangi byali awo nga biwunya ne bagamba babisanze omwo olwamala ne bawandiika ebyo ebipapula byabwe bye bawandiika mbu basanzeemu emu ebintu ne bamala ne batugamba tusayininga ffembi nze ne Umaru mbu babisanze omwo amala ne bamuzaayo ne bamutwala okuva olwo kaakati tukyali mu bya kooti era ali eyo ali Luzira tebamutange kale tuli live ku kitebe kya National Unity Platform Makerere Kavule mu lukuŋŋaana lwa bannamawulire His Excellency Kyagulanyi Robert Ssentamu Under President wali nnyo agenda kubaayogerako eri eggwanga Uganda ku nsonga ezigenda mu maaso ku kutiisibwatiisibwa okuliwo ensangi zino batadde bannakibiina ki National Unity Platform. Twafunye enjega nti bakutte bodyguard wa Kyagulanyi Robert Ssentamu. Buli muntu ekyamuwadde okutya nti tebatandise okukwata ku ba bodyguard tebadda ku pulezidenti waffe. Bannayuganda bonna bagamba nti essaawa eno yakwetegeka kubanga bwe bakwata ku pulezidenti awo ekiddako ffenna tuba tetwetaaga tutumira mwana. Bakutte bodyguard wa His Excellency Kyagulanyi Robert Ssentamu ne bagenda mu maka ge okwaza. Batugamba nti basanze ebimu ku byefaananyirizaako ebyabannamagye. Awo bwe twakawulirako bawa bujulizi ku biki bye baakola abantu baabwe. Bakukwata ne bakusibako ebisangosango nti tukusanze ne kino bikwata byekuusa ku magye ne bakusayiningisa ku kifubo oyagala toyagala bwe bamala ne bakusiba emyaka gye baagala nti anti wakkiriza nti ebintu ebyo waliwo birina wabijjawa. Gye kiwunzikira baagala kiwunzikira mu Robert Kyagulanyi Ssentamu. Bagamba nti abaana abo yabawa ebyokulwanyisa ebyekuusa ku magye. Tujja biwulira ffe weetuli bwe bityo
Comrade Wafoya Chideo, wenjogerera ali ku court martial, lero bamulese court martial, nga bamaze okumutulugunya bamutusizaako obulabe bungi. Naye ekyewuunyisa, omusango ogwo Supreme Court yagutuulira. Kubanga kooti etaputa semateeka yavaayo negamba nti kikyamu okukozesa abantu ba bulijjo mu kooti z'amagye. Up to now tubadde nga tulindirira Supreme Court eveeyo ekakasa ekyo, kubanga kati regime kyekozesa. Bano abantu bafe bakwata ebatwala mu kooti ezo ne babeerayo. Era abantu bangi babadde babuuza Bobi Yang waali. Bobi Yang bamutwala katali apa prison emirundi egisinga wabadde alina okujja mu kooti ku applying la bail, bagamba abalamuzi tebaliwo. Abalamuzi be baani? Be basirikale. Kakati ebyo byonna byonna bityoboola eddembe ly'obuntu ne ssemateeka wa Uganda. Kati ensonga ng'ovudde ku ekyo, ensonga bbiri ze tubadde twagala kwogerako olunaku lwaleero. Ekisooka kwe kutegeeza eggwanga nti tukyagenda mu maaso n'okuzimba structure z'ekibiina okuviira ddala ku district levels okutuukira ddala ku byalo. Mukimanyi nti twatandika enteekateeka eyokuteekawo structure zaffe zakkunga era gye ziri zikola bulungi nnyo. Naye mumanyi bulungi nnyo nti twafuna challenge. Twayisa wano constitution yaffe ya NUP mu April omwaka oguwedde. Ne tugisubmitinga mu electoral commission nga twagala bagitongoze tulyoke tugende mu maaso n'okuzimba structure zaffe. Naye regime nga luli bwe yakola nekozesa abantu ne bagenda mu kkooti okubiyimiriza n'ebirala ne isi nesinzi yakoga omusango ogutali munsa ne tulemesa ogazeti ya constitution yaffe. So kyetulazeyo okukola nga bwe tulindirideyo process kwe kutwala obukiiko bwaffe obwakunga oba mobilization oba kye tuyita mobilization task force okugitwalira ddala mpaka ku kyalo. Era mu ekyo twagala kulabula bano ab'ebyokwerinda aba iso abaki baleme okutaataganya enteekateeka zaffe, kubanga tujja kugenda mu buli district mu Uganda, buli constituency, buli gombolola yonna yonna, tugende ku miruka, tugende ku mu byalo nga tuzimba structures zaffe eza mobilization oba mobilization task force eya national unity platform. So tusuubira kubanga last time bwe twatandika neteekawo mobilization structure yaffe, bakwata abantu baffe bangi nnyo ne babasiba. Abamu ne babachajinga ne treason n'ebirala bwe bityo. Tujja kutegeeza electoral commission mutongole, polisi mutongole n'ebitongole byonna byonna. Tetwagala bataataganye kubanga kati ya activity gye tugenda kuddako. Nga bamuze mulaba enteekateeka zaffe zonna zonna endala baze nga baziri nnyamu, nga kw'otadde nationwide tour yaffe ebadde egenda mu maaso, abakulembeze abalala bajja kugyogerako n'enteekateeka zaffe endala activities zonna zonna ze tugezezaako okukola. So your activity egenda kutandika very soon. Ekisembereyo ddala kwe kwebaza abantu baffe bonna bonna abavuddeyo ne beenyigira mu kwewandiisa. Wenjogerera tufunye abantu bangi nnyo, the numbers have been overwhelming, abantu abeewandiisiza mu ggwanga lyonna lyonna nga members ba National Unity Platform. Naye bravo mba muzikuwa muzikubire ddala kubanga abantu bo beewandiisiza okubeera bamemba ba NUP. Naye tusanze challenge nti abantu abamu bali wala abamu tetusobodde okuba accessinga, abalala bali mu diaspora ate n'abalala baavu nnyo tibaate tebasobola ku affordinga nusu lukumi. Ekyo no kikyakusaaga kubanga abantu baffe bangi era abamu abatambula mu byalo mukimanyi bulungi nnyo nti olwo lukumi omuntu asobola olusavaizingirako wiiki namba eyo mu byalo. Era bwe twali mu campaign zizino by elections naki mu bitundu byamambuka n'awalala, osanga abantu abakulu nga bali ku lines just basawa nusu bitaano bwe bwavu gavumenti ya Museveni bw'ereese mu Uganda. Abantu baavu nnyo ate nga babadde baagala kwewandiisa bangi. So twatuuza olukiiko olufuga ekibiina kyaffe oba luyite National Executive Committee ne luyisa nti buli muntu ayagala kwewandiisa okubeera memba wa NUP ne bwaba nga tasasudde ssente asobolera ddala okuyingizibwa mu kitabo kyaffe ekya National Unity Platform. So bw'oba oyagala kaadi ogigula lukumi, naye ate bw'oba tolina ssente zigula kaadi yo osobolera ddala kwewandiisa n'obeera memba wa National Unity
platform. Ndi ekisingira ddala kibeera register. Erinnya ly'okubeera mu register ky'ekikulu. Naye bw'oba owulira ng'oyagala kaadi, osasula 10,000 n'ofuna kaadi eyo. Kansubire tutegeereganye ffenna ffenna. Kati mu ekyo ne tufuna abantu baffe abali mu diaspora n'abalala abali ku zi smartphone abagamba bo baalyagadde ekukolera egyo emirimu ku smartphone. N'olwekyo ne tutandikawo system naalyagadde some two students okujja ne bakikola naye kankuyite nkuwe mu kisoko abo okikwasaganye o displayinge. Tutandisewo online membership registration. Online membership registration ndoza mukira mwena ogenda ku simu yo oba n'ogenda ku website n'ogenda ku website eno ne wewandisa n'obeera memba wa National Unity Platform omujuvu nga teweetaaze kugenda webawandisiza naye n'obeera ng'osobola okikola ku simu yo. Olwekyo nakyo mukikubireko mu ngalo ez'amaanyi. Mu system eno era n'abamu musobola checking awo kati n'olaba details oba bamaze doziyingiza kubanga eno system osobola okukebera n'olaba erinnya lyo gye liri mu register yaffe oba nedda era bw'obanga tonafuuka memba era nawe osobola okukola ki okwewandiisa. So tusazeewo okukola kino okwanguyiza abantu baffe bonna mu Uganda n'abali mu diaspora okusobola okwewandiisa oba n'okuchekinga registration status yaabwe. Abamu ndoza muyinza okwebuuza security eri etya? Security ya sisitimu yaffe tugikozeeko nnyonyonyo okumakinga sure ti data w'abantu enteringibwa ali secure. Mpozi n'ekirala bw'obanga ogezaawo okwewandiisa ojja kulaba nga tosobola kucompletinga process okujjako nga administrator waffe akonfirmize. So tumanyi nti kati engeri etulonchinze kino bano ba state bajagezaako nnyo okuregistering abantu baabwe bangi nnyo naye tulina control zetutaddeko era bw'oba ogezaako okwewandiisa ojja kulaba nga bakugamba nti lindako administrator waffe akwapproving. Ebyo byonna tubikola okutambula mu mbeera yaffe ya rabado okumeka sure nti twachivinga kino naye ne security y'abantu nga tugitaddeko essira. So mwebale nnyo. You want me to translate in English? One, we have, for a long time, people have been asking us about the National Unity Platform structure, having structures from the grassroots. As you all remember, we passed our constitution here, the Delegates Conference passed our constitution, which we submitted in April. Last year, we passed it in April and submitted it to the Electoral Commission. But we've waited for such a long time for it to be re-gazetted the second time. They gazetted it only once. And yet under the law, they are supposed to gazette it the second time. Now, some detractors of this party who are well known, including non-detractors went to court and really tried to stop that process. But even in the presence of an injunction, the Electoral Commission went ahead and said they could not gazette our constitution, our new constitution, until that case was resolved. Now, all of you know how cases go in Uganda. It could take such a long time. So we decided that instead of waiting for that process, which might take so long, these mobilization committees, which have been at the district and constituent levels, we want to take them up to the village level. And in the coming days, we shall go to every district of Uganda, every constituency, every sub-county, every parish, and every village, establishing committees of the National Unity Platform. Those committees are mobilizational. Their role is going to be to propagate the values of NUP, but also very importantly, to defend and protect the democratic values which we believe in. So that is what is going to happen in the coming days, and we want to charge the security apparatus and the state apparatus not to interfere with our plans. Because as you know, every time we bring up this, come in and try to disorganize us. So we hope that this time around they are not going to start arresting our people, charging them with treason and terrorism and all those things, because this is a legitimate party activity. We want to have a structure that goes up to the village level in this country. By the end of this exercise, we expect to have close to 4 million leaders across the country. And so that is how solid our structure is going to be all across the country. We'll have about 3.7 million leaders at the different levels in the country.
The second issue was about membership registration. First of all, it has been going so well. Many people have registered as members, but we've had one challenge, and that is that many people are poor. They cannot afford the 1,000 shillings to be registered as members. So the National Executive Committee sat last week and decided that you do not need to have a physical card for you to be a member of NUP. So if a person does not have 1,000 shillings, that person can still be entered into our register, although, and with full membership rights. The only thing they will not have is access to the physical card. But those who wish to have the physical card will have part with 1,000 Uganda shillings only. And we appreciate our leaders and other people who have registered massively. But there are also people in the diaspora and others who may not be able to move up to the registration points. And that is why today we are launching this online registration system. This system is going to enable us, first of all, for you to be able to register yourself online on your phone, on your computer, or any other gadget. But number two, to check your membership registration status. Once we get data from the field, we enter it into the system, and then people are able to check whether indeed they are registered or not. And those who are already registered can check their membership, but also those who wish to be registered will be able to be registered through this platform. We are trying to do all this so that because we are tech savvy, we are the generation that was talked about, that was prophesied, and now this is a generation. We are trying to do our things in an advanced way. So it will be very easy for our people to see whether they are registered as members of NUP and to enjoy all the other rights and responsibilities of members. With those few words, of course, I talked about the Achilewo issue and what has been going on. The state planting all sorts of gadgets on our people, and the people you saw here today are examples. Of course, it started with our president in Arua when the state claimed that they found him with guns. You remember how they went to parliament and tried to peddle that, those lies. So they have continued to do that. Many of our people who are picked up, they go and plant all sorts of things in their houses and then claim that they found them with these items. All that is part of persecution. But the most, what we condemn in the strongest terms possible is the fact that the Supreme Court has really delayed to come out and give a confirmation of the judgment of the Constitutional Court that it is unconstitutional and illegal to try civilians in military courts. That's why many of our people are still stuck being tried illegally by the military courts, and yet they are civilians. With those words, let me invite the leader of our parliamentary team, the Honorable Joel Senyonyi, to address us. Thank you. Thank you, Secretary General. You're very smart. Tuchia agenda maso n'olukungana lw'abanna maulire ku kitebe ky'NUP Makerere Kavule. Ensonga bweziti bweziyimiridde banna Uganda tulina okwebereramu. Ekiwamba banna Uganda kye kyagenda mu maaso. Kasitoba nga wagira Robert Kyagulanyi Center Move Consciously. Kubanga budde bonna basobola okutuukako ne bakuwamba. Basobola okusibako omusango gw'otagenda kweggyako. Basobola okutega emmundu nga bagitaddemu misana tukunga nawe olaba. Ne nabo tunokkiriza nti obadde nayo kuba kasito sayininga ku mpapula zaabwe. Tulina okwegendereza mu bintu bingi nnyo bye tukola n'abasajja bano bannakyemalira. Get discredited when the regime realizes you are serious and pressing so hard against it. This is what happened here. As you are seeing, our colleagues, the Achilewos and others, Honorable Kalwanga has been telling me about other young people from Busuju who were also picked up and they're trumping up charges. That's what happens when the regime is against the wall. You remember in the past, Dr. Kizza Besigye was arrested as he pressed and pressed back against the regime. And then they said he was a rebel and he had his PRA rebels. Then they said he had raped, I don't know, a young lady. They trumped up all manner of things, as you remember. Because clearly, he was pressing hard against the regime. You have heard and you know the history. Our president in 2018, when he was in Arua, they got guns and displayed them. And they said, all these machine guns, I don't know what, that they were in his possession. In 2004, December,
Major General Kahinda Otafiri was at the burial of Professor Adonia Tiveirondwa in Bushenyi. At that burial, General Otafiri said, as he was remarking their past experiences, when they were in the bush as NRA, some of the things they used to do was to put on particulars and all manner of things of the then UPC government. Then they would go into the people, Luwero and elsewhere, where they were, harass people, do all manner of things, and then have to run back to the bush. Then the local population would get angry at the government. Those were the words of General Kahinda Otafiri, telling everybody the things they used to do. So they would wear all those attires and so on, go harass people, then they run away afterwards. Then people would say, the regime has done this thing. So it is not new, the tactics that you see. Subuga was telling us about the, is it two bullets? Which they said now, these people whom they arrested on 30th December 2020. When you read the charge sheet, they said that they committed this offense on 6th January 2021. How does that make sense? So you arrested them on 30th in 2020. But then you're saying they committed the offense in the new year when they were already in custody, in jail. So did they commit the offense when they were in jail? These people are not even smart when they are fabricating this thing. So when you follow clearly, you can see. So what's happening to our colleagues? They want a lot more to happen. And their target, as we have got the information, many of other colleagues, leaders, please don't be surprised. As a political leader, when tomorrow they arrest you and they say, let's go to your home. And then tomorrow, they at a press conference say, we found a machine gun, we found, bombs in the home of an MP, a councillor, an ordinary foot soldier. It's going to keep happening. So do not be surprised when you see these things. And the reason is simply because we are pushing hard. Let's keep pushing harder. That's a very clear sign, as far as I am concerned. When they'll try to compromise you and they fail, they'll come up with all manner of tactics. In the past, they were saying, you see, these people, they work for Wazungu and so on. People refuse to believe that nonsense. Then they say, but you also, they'll come up with all manner of smear campaigns. For me, that's a clear sign that we are pressing hard. Let's keep pressing hard as we push to see that this nonsense stops, that our colleagues are freed. Let's keep exposing. But most importantly, to realize that where we are holding, let's hold tighter. I hope that encourages us, even as we insist and demand for the freedom of our colleagues and for, ultimately, for our country to have the kind of leaders that it deserves. Yeba tenjo gira ko, ngambawamu koka history. Ndi biemuzi zemula bebigenda maso, zevi indaganti wetu kute, wewali ekinyu situ nyueleze kdala. Bad example, nti Dr. Vesi Jedda, bamu kuata, alimedeko, ya mteka kevi sango, tisimanya muyekira, ilafu, nivagamba ya kuata no muwala, bamu teka kevi sango, awe vijuete ke, alimedeko, nisongeze njao. Sibi pia, bili kumina munana, President wafe, bamu kuatile mwarua, nkeira nivagamba, nti muzila bazino zinunazi magazini zino, na ama sasi, vino vina vya abade vivye. Olono na abana wagama ntina ye, but we magazini zafi. Ati wagame zafi. Ni of course, nga biyari vijueteke. Ni visangone, iba swaza ni babi vako. Chivakola. Uro butiti hizi, uwa kazito, mweba na Uganda kembata deko. Mubili nya, 2004. Ebushe nyeyo, walio kuzika mzee yombali omuita Professor Adonia Tiveirondwa. Major General Kahinda Otafiri kukuzika Otafiri kuziko huko. Yanyumya story ibakulanga ngabali mu nsiko. Na agama nti bavanga yo mu nsiko. Nibambala ibyambali bya government yaliwo ya UPC. Nibagenda nibakole fujjo ku bantu. Eluwere yo wawa mbitu lebenja wo. Bavumaganye government yaliwo. Sokati bino ibakola CVPR.
niba juete kevi, niba planting ngachino, CVPR, ne utafiri ya chitu vulida, bidi niya 2004, ebushe nyeyo. CVPR. So ukabiyaba daba nyumiza, baku atatimu eyo, nubiambie, dimutwende timu eyo, na yuna, na kuzo mwezi nga makumi ya sati December, bidi ya abili. Nate, omusango baga amanti, baguza, umwaka kuta andise mu January, kaniwebu uza, baguza bali mukomera already. So chechiki chengambi nti, muna isina bagezi nyonga babalo uza, kabaji wetekevi nitu mtuino. So chechiki na maso, wachilehu, kubanda fawalala, temwe unya, oboli mbaka wa parlamenti, oboli kansala, oboli futu soja, kubanga lwe lukwe lubaina. Gaba kute, niba gama tugende uutuli lo inabio inayo. Nkeda bakole press conference, nchi yonye abadai nazi magazine, abadai nazi bomu, nevi lala. Nweluko nubaliko. Wanga webake zako, kukugu lidida, nebale mede lua, bajia kusigenzi lo webiga ananti kakati, katufunevi sangu sangu, itunamu teka ko. Kika kutiyo kekabi kibalina. Echunze chinda ganti wetukute, tunyeleze dala. Mujo kila juzi, waliwo mvubuka magezi dear as SG yes many of the name is that magezi the young man who was banned mwesi kwa Eric thank you lakini bado ndo za kwa magezi mwesi kwa Eric story ya Eric mwesi kwa mujijukira mwesi kwa bamukwata ne bamutwale ne bamutulugunya ne tumulage gwanga ne bamusubiza obusente Kulaiji na muteka wali ku press conference. Na kani tukakati ono, awa NUP, bakute pasi, neba mocha. Notu nilo musaji omu, kulu aina nevi. Nakole vitu evi swaza kwezi chua. Akatai tikasara. Mwisi kwa nafai na kani, na ya bantupano, bansubize nju, bansubize sente, tibabi impate. Ninjo kena vyo ndavi bali bagala, njo kere kakati bampate sente, zibali bagala kuzi, zibansubiza. Katina fitino kubira alati, kubanga abamu badja biba kuzi, sama kuzi sensovi. Bakusubize ebintu muzimula babantu bitwali nabo nasale diru nayogera ebiki siru siru nino waita akaseera natandika okukuluma sijja kwogera manye muba manyi lwerukwe gavumenti lwerina kati nenze ekyo kindaga nti wetukutte tulemereko abantu baffe bateebwe Uganda efuna obukulembeze bwesaanidde okufuna kiraga nti kapuresha kabayitiriddeko Tukongere mubu ongezi mchifo choo kunafuwa, tuongerele mudala. Kubanga, bino vyona vyona, ikulake chijenda mazo. Sigenda kuongera nyo. Ladies and gentlemen, allow me. Evi gambo vinji vyoke dua. Nebuli muna Uganda yebuza. Ndi bino vigenda kukomeze wadi. Vyona tubira vyeko. Batu koze buli chikolo vero. Netu koma kuchoke la kubu ongezi. Vigenda komadi. Muna Uganda. Gwe ino kukomye mbele eno. Muna Uganda, oteko kusitukiramu, nogama ti chimala, chimala. Gwe ino kweteleleze kwanga lio, tolinda His Excellency Chagulanyi Sentamu, tolinda George Senyo ni kuteleleza kwanga, ila tolinda Lewis Rubongoya, na ye gwe, otadeo effort chi, okulaba nti olete nchuka chuka mugwanga Uganda. Uganda igenda kuchuka, singa muna Uganda ono gulo wongo bono manya cho ino kola.